Ekkuumiro ly'ebisolo bannange mulikuume, kubanga kirabika ensolo zo zitandise okutema. Zizino zizze okutuluma awatali atukuuma. Bazikutte ku butambi nga ziswakidde okukamala, bwe zitatulya kinaaba kisa kya Mukama. Ge mazima. Waliwo eyabadde ennene ng'etiisa, nga yonna esanga eyagala okwekkama, nga yonna ebologa okukirako kaamutambuza, ng'olubuto lubwegedde gamba yalidde ebyagaze. Olw'enfaanana yaayo nze natidde okugyetegereza. Weewaawo abamu baagambye mbuli abadde eddubu, naye ate olwatukubye omugongo nagenze okwetegereza ng'eno embuzi y'omunsiko mwana wattu by'oya byegisinza. Mpozi ate n'ekirala yabadde ntuufu okwekkama, kuba wayita obukyafu wonna mwattu waaziba, kati obukyafu bwabadde bugijjudde bambi. Naye nga nakwatiddwa ekisa kya Mukama ne njagala okugikuba maama. Ekyewunyisa poliisi bagiyise naye tennalabika. Bwe kyakwata abantu abaasanyusa olw'ensolo ezaafudde, ne twebuuza musango ki gwe bazzizza. Kyokka nga lino eddubu eriswakidde okuluma kasiiso ke balisizza. Wabula mu basirikale nawuliddemu akuba munnaakaama, nange ne mpuliriza. Mbwe eddubu Mukama waabwe ye yalikuza, mbwe era ye yalitadde likyankalanye abatuuze, mbwe era n'okugejja yaliriisa ne libunduguza. Naye abatuuze nabo tebatudde mbu kabafungize. Kye banaakola saategedde naye mbu bakooye emize, ne munnamateeka baamuyise ensonga azitangaaze. Ekikolwa kye yakoze kirina amateeka oba emisango mingi gye kireeta egiteekebwawo amateeka, kubanga kyabadde kikolwa kya kusasamaza. Ogambye nti wadde oluusi tubeera n'ebyobuwangwa, naye ate waliwo ebintu ebyateekebwa mu mateeka nga ebisonyiwaza oba ebikabawaza nga bireeta ensonyi, ne bagamba nti waliwo emisango egireetebwa. Kakati bayinza okumuvunaana okweyisa mu ngeri etesaana mu bantu, kyebayita common nuisance. Era nga kuno omuntu yenna bw'aba akoze ekikolwa kyonna ng'ekikolwa kyo kiteekeddwawo mu tteeka, naye ate nga kirina engeri gye kireeta okwennyamira mu bantu. Kubanga kati ogwo omusango batutunuulira ku ngeri abakulabye bawulidde batya bye balaba ekikolwa ky'okoze. Era tewaliwo bikolwa birambikiddwa nti no bw'okola kyonna kyonna kyonna, ne bw'okola ekintu kyonna nga kyennyamiza abantu, kyendowooza nti ekyono kyakoze. Osobola okufuna nimu omusango gwe bayita common nuisance, oba okweyisa ekitagasa mu bantu, era bwe guba gukusikise mu vvi osobola okusiba omwaka mulamba. Waliwo n'etteeka epya, kubanga common nuisance liteekwawo etteeka erya penal code, naye waliwo etteeka eppya lye bayita computer misuse act. Oluusi poliisi eky'omukusomba erikozesa bubi ng'ekozesa abantu obaoli abakola kuta gavumenti. Naye nze mu kulowooza okwange waliwo omusango gwe bayita offensive communication, nti singa okozesa ekyuma kyonna kikalimagezi n'osaasaanya amawulire agaleeta okwennyamira mu bantu oba okutya mu bantu, oba ozizza omusango. Nze njagala okulowooza nti omusajja ono akatambi kano oba yakozesa ssimu ne yakasaasaanyiza ku mutimbagano, wonna we yakatadde ne kafuluma, kuba olaba yakatadde nga ekigendererwa kya kukola katambi. Sigamba nti baamukuzireko akatambi nga talaba, yakoze ekigendererwa kya kufuluma akatambi kano. Era nga nze njagala okulowooza nti gyegimu ku misango egizomuvunaanibwa offensive communication, okukola amawulire n'ogasaasaanya ng'ekigendererwa kyakwe ne kireeta okwennyamira oba n'okutya mu bantu. Mpozzi waliwo naye musango gwa promoting sectarianism, oba okuyisa amawulire senga oyogera ekigambo kyonna oba okiwandiika mu mikutu egy'eggwanga nga kigenderera okusiga obukyayi eggwanga limu oba eddala, ng'omwami ono bwe yakoze, nagwo musango era naye nsuubira kusobola omuvunaanibwa. Emisango gino gyonna giri criminal oba gya bibonerezo, gisobola okuyita ku poliisi n'egiwawaabira, oba omuntu yenna asobola okuleeta kye bayita private prosecution n'amuvunaana emisango egyo. Poliisi gikakatako butereevu, kubanga ebintu bye yakoze bulijjo tulaba poliisi ng'ekola ne ku bintu byoyinza okugamba nti bituuka na wano, okugeza nti bano bayambadde bubi, bano basaasaanyiza akatambi, ate ng'oluusi abantu abamu baba bakutte mu butambi nga tebamanyi nakumanya, poliisi n'ebanoonya n'ebakwata. Kakati ate ono yateza akatambi n'akola ebikolwa, so poliisi gikakatako butereevu okunoonyereza okukwata omusajja ono. Era ne fayiro etwalibwe mu kkooti bwe babeera nga bakoze okunoonyereza kwabwe. Kuba nsuubira bw'otunuulira akatambi obutambi olaba nga waliwo emisango egyazziddwa. Ku abantu okwogera ebirungi oba ebibi ku mufu, tewaliwo tteeka gyoyinza kuvunaana muntu ayogedde kibi ku mufu. Ky'oyinza okumuvunaana singa ayogera ekintu ekyakalebule, naye ate obaolyawo nga tekiri ku mufu nate kikwata obaolyawo ne ku famire, kubanga omufu tasobola kuwaaba. Kakati bano abasigaddewo singa babeera, kubanga ogenda mu kkooti okuwaaba oteekwa okubanga olina ekikukosezza gwe ng'omuntu, emisango egya civil gy'oba okulebula. Naye bwe kubeera kugamba nti nno okwogera ebigambo ebyesittaza si kya buwangwa oba olyawo si kya ddiini, naye ate tekimenya mateeka, kubanga waliwo ebintu ebyogamba nti nno ezo mpisa mbi
neate mpisi buli mpisi mbinti yemenya amateeka kiringa bogamu tumutambuziza obatabuzza mama we mpisa ambine ate waliwo gatoinza move nana ntakozeje sonze nchiye chenchira mamwe chituwe chonchi kuinza okwa kusiwuka mpisa neate chimenya amateeka kubanga munsi elimu eddembe lyokwogera abantu boogera ebintu ebirungi n'ebibi kasita biranga tebimenya amateeka.